tuchale ba program national agenda za bikei wano kwa Ban TV. Kweba za gwe achata mranafe. Enchia kusawa nya nechitundu programu eneja kuba edibuamu. Sawa nya nechitundu ezo kumachia. Tuchia tunulire nsongeno. Mchala mida, onacho uta chenabu zemu. Mm. Betu wabade tuogira, mchomula muzi. Ensonge ya ndibade yesiga mwako. Yeyobu enzi. Mm. Wanomumbele ya fe, ya bulijo. Mm. Tuchituwa alanti ya bakazi bebenda. Wadeteka litaputidwa bulungi. Chechibade chitufu bulijo. Chechitufu chiriwo. Chechiriwo kati. Wana chiri chenjogende tichinategeleke. Gwe olowoza. Mm. Omusajja asiga denga wadde ujulizi bonna. Koti obujimala. Na umula muzinano kula yoka linti. Haa, ichobu enzite tuchirabiemu. Na mukakati kako omuntu katika konsechi gambo kumukakati kako. Mm. Nga yesi gama mukawai donti temuaba debwenzi. Echo bwenzi, echo chitunulirotia. Kakati, nze nina keche ntuchimu. Naba nene nicho ni baba andaba. Bachi tukiriza. Tia mwami beba mugamba, nti omucharo ya inakubanga ya yenzi. Bali okeba mugobe. Nakiriza, naba nebe chitukidua kabala banji. Nafuno mwami, akole ebintu bye. Bisi nabe njaku nyonyola, simanyi nyomuri mogwe. Na hiyo sini, ezo nakatula monsonga satu. Nga mfuwe ezitio, nga nabazikoze webali. Nadi omwami oyobwe yajja ya ono omwami, nanyini mchala, yali afollowinga mchala we. Wamufollowinga, nabuliro omwami. Kati alimumbeda weti, alimumbeda wezizeze chikazi. Kati omwami najja ng'omukozi w'emirimu gyonna naye nga gikutuusa mu kisenge. Gye sijja kwawula kwa abantu bajja kutyoba bannannyini emirimu bajja kunyiigira. N'ayingira mu kisenge. N'afuna empale y'omukazi. Ndoza n'afuna bakyasala oba n'asiigane ku buliri. Kakati n'addira ku tuluzi ze ze yali ayina nga by'okozesa byonna. N'abikweka mu buliri bw'omukyala. Kakati omwami dozoba omwami ono omwami ya gero ono omwami anatera okudda yalemerayo nga amaze okukola ekintu n'ayita omukyala ajja atuule beetegereze ndoozi ekyali kikolebwa. Kati mwezi eddakiika baali bazipimye omwami oli gwe mwasalidde omusango ng'azipimye ne gw'atumye omunoonyeza obujulizi n'ajja n'akwata ku mukazi ng'amulaga ekyali kikolebwa omu yamulaga. Omulala gwe nnina teyalaga kintu na kimu. Naye ensi yanoonya ekyokuddamu. Omulala owookusatu yamusanga yabiremeramu n'agamba omukazi nti oli free okwambalanga bw'olina okukola ki okwambalanga naye yali mu kisenge. Tozo omukazi yali yeekyawa nga bw'omanya amaka. Yali mu kisenge ng'alaga nti atunudde eno kuba omukyala bw'omubuuza agamba nti ze yandaga nti tantunuulidde. Mu biseera ebyo bonna bonna wadde nga tajeti zaali za njawulo n'abantu baali ba njawulo. Ono bwe bagenda okukwata omukazi ng'amukuteko n'amugamba nti nta bikibiki n'amugamba nti n'amugamba nti kati nkutaaki. Nze kye nkutiddeko kwe kukozesa ng'oli mu nsonga zammwe n'otansaasira. Kakati ono omwami yaagamba nti engeri gy'abadde nga baludde nga tebakikola nga muyala. Omukazi yakkiriza okusavinga omukazi yakanda kwewakana. N'annyonnyola ebiriwo n'okutuusa olwaleero. Baakakasa obujulizi kkooti bwe yali eyagala baabutwala n'ebukola ki n'ebufuna ne basala omusango. Kati nze ngezaako okugamba nti ebyo ebintu byonna byonna by'owulira ky'omulamuzi omukyala omukyala agaana okuva ku ddi wano naye dda waabangawo basenga abagoberera kuba n'olwaliro w'enjogerera nnyina eyagaana okubeera n'omwami kumala one year yazzeeyo mwaka gwa kubiri lwebatandise okufambuza obufumbo. Tekyagenda mu kkooti. Kyasigala mu ffe, ne tukikwata, ne tunoonya ensonga, ne tuyiiya, musajja mulwadde, ebyayogerwa ne byogerwa ebitonotono mu bantu abatono. Twamaliriza abo gye bali n'abalala. Naye olwaleero nti abakyala abaagaanya abaami bangi nga si kulamula omulamuzi n'asala bw'atyo. Singa omwami ajja n'embeera ze nga yawasa omukazi ng'amwagala. Okiwulira n'agamba mida yagaana
Wachato omulamuzi alinda yobujulizo no bwe yakubuuzizza obusingawo. Omulamuzi wadde ng'omukyala oli abadde wa kikaakye. Naye ffenna abakyala n'abaami yatukosezza. Kubajjukira mwaga amaka oyo omwami gwe basalidde omusango by'ayina bannyina ne maama we. Nani nze ntera okugamba abaana bano abalenzi. Kiwowasa omukazi omu oba owasiza abakazi bataano. Okiwakanya ssebo? Baba bataano. Owasa omukyala wo, baganda ba mukyala wo. N'owasa kumpi ne maama wa mukyala wo abeera kwaba bakazi n'ogattako bannyoko ne maama wo be bakazi bameka bataano baba ku musajja omu ate nga baabujja oba okiwulira n'olwekyo ebyo byonna tera bibaddewo naye nga nze nnyina endowoozera gye twongera n'ono omwana wattu yayogenda ate nze nga ngiyisa walala amateeka gaakaddiwa kubanga bayina batu amateeka gano mu bufumbo bw'olwaleero obulimu abantu okugaana bannaabwe n'aba wiiki bali mu ekyo nze wange kiyitivu ne bw'omunsaba kati ng'omwagala direct eyagaana bbaawe nga bali mu bufumbo mukuweerawo nga sikooyi nga weebali nga baabagatta empeta abamu basiraamu n'omukyala ng'ayagala bbaawe beegatte nga bbaawe yagaana weebali mbalina ddala ddala teera sibaakuyigga kyovola nange nnoonya omwagaanya nga nsobola okusindikayo omuntu omulala ali nnyuto n'agenda n'abeera n'omwami tukozesa abantu abayitibwa mikwano gyabwe n'abalala ate omwami tayagala tumanye tiyagaana omukazi n'omusajja sebaagaana omukazi n'amugaanira ddala ate n'omukazi atuuka n'asinka n'omusajja nga tamusobola n'obutali busobozi webuli njagala eno emboozi erina ebintu ate byetuyingizaamu ebitaaliwo byetutandise okulaba nti amateeka bwe ganaagaana okulamula tujja kulaba ebintu nga musajja okwekyawa n'alumba gye bazaala mukyala we n'akolayo obukolobero njagala tusooke tulabe akantu kano katono tutunuulire ku bye tulaba ennaku zino ebyabako okukima ate ebintu ebitaaliwo naye kasooke tulabe akantu kano Mildred Nalule havuddemu omwasi oluvannyuma lwa Badan Kavuma okugenda ewa kitaawe Kabowanga abanja ebintu yeetwala mu kwanjula mu mwaka ogwa 2013 n'oluvannyuma ne bagattibwa mu bufumbo obutukuvu e Lubaga mu November wa 2015. Kavuma okuddukira mu mawulire kyadirira Nalule okusigula eyali best man we William Ssennabulya n'amwanjula ogwokubiri so nga tebagattululwanga mu bufumbo obwasooka. Okwikanga nga bakoze n'okwanjula ate nga n'empaka tetunnagisazaamu tetunnakola divorce. Alese gwe bayita oba yabasasudde luddawa oba yasasudde luddawa ne bajja ne bakola commotion ewaka ne bakwata n'eddala bawalampa abayaye ne baleekaana ne bayita mmange malaya mukama. Nalule ategeezezza nti ebintu ebisinga obungi ebyakozesebwa mu kwanjula kitaawe Gerard Makumbi yabigula era nti talina kintu kyonna kye yasalira Kavuma okuleeta mu kwanjula kubanga baali bakyezimba. Yamusalira yagamba mwana muto bakyakola bakyezimba ajjenga waakola ki nga bwali atwala omwana jjukira omwana ali lubuto. Mukiwulira Nalule agamba nti yatuuka n'okukwata omusaala gwe n'agula ebintu bye baatwala omuli entebe eza dining ne gas cooker. Omukoddaanye mugamba naye omanyi okujja nga toyina kino kiri kino kankwate ku ssente ezange ze baali bansasudde era ne nkwata omukoddaanye ne mutwala ne tugula dining. Netugenda awo ekibuye oba katwe ekibuye netugula gas cooker. Agamba kimuluma nnyo Kavuma okubanja ebintu byatagulangako okuli tanka, ente bbiri ne sofa seti okwosaako obukadde obutaano bw'agamba nti yawaayo ng'omutwalo. Kadde sijja kuvaayo naye ngenza okulaba nga omusajja aswaza famire yange agibanja tanka gyataabawa. Abanja ente bbiri zaataabawa abanja sofa seeti bbiri zaataaletera bakadde bange ababanja obukadde butaano bwataabawa. Nga amaziga gamuyitamu yeetondedde bakadde be olw'okuswazibwa Kavuma ekiseera kino kyonna ng'akeera ku kikomera kyabwe n'abakonkona. Abantu batugamba yazze kuba bintu bibiri
yaze kuba bufumbo buno bwendi mwo bupya yaze kuba na familia yange naye mami daddy sandi vudeyo naye mbetondera mbetondera munsonyiwe era munsasiye agamba nti yakitegeddeko nti Kavuma ateekateeka n'okumulumba ne nazaala we wabula nti akooye okuswazibwa kuba abantu bonna gye bayita babasongamu ennwenga n'obufumbo bwa muganda we iyabulese mu matika ate akakavuyo ke mwalabye katono mulinde wagenda osituka n'abantu be wanyazaala wange yali nyazaala wange mami mugume maama we ne taata we tiyali betondedde yali etondedde nze yali etondedde kereziya yali etondedde abantu nti bannayo muze guno gwe nakola gwali mubi agambye nti Kavuma bw'analeeta obujulizi ku bintu byayogerako mwetegefu okumuliyirira njagala olaga ensi ebintu by'obanja famire yange mazima bw'obanga wabireeta tugenda kuliwa emirundi nsanvu obanga ebintu ebyo wabireeta Nalula agamba nti Kavuma ebintu byateekeddwa okubanja kuliko kreti za soda 5, bia kreti 5, obutungulu ennyaanya okusaka entebe ya taata ey'olugalaamirizo. Singa mukulu Kavuma yavuddeyo n'agamba mumanyi taata maama njagala entebe yange eyeewuuba gye yaleeta njagala ennyaanya obutungulu njagala soda kreti za soda 5 ku mukaaga njagala ne bia kreti za soda 5 ku mukaaga najja bulungi naga taata ebintu byange ebyo byenkoze eki byenkimye kitange si musajja muzibu ayogedde engeri Ssennabulya bwe yatuuka okubeera best man wa Kavuma agenda okutuuka nga tewali akola ki amusayiningira owulira nga amusayiningira yakola ki ngaamusayiningira yabula oyo yennyini n'akola ki najja n'amusayiningira kubanga twali tumanyiganye ono yeebazisa Ssennabulya okuyimirira naye nga bayita mu kusoomoozebwa kuba amanyi buli kizibu ki weebale nnyo kunjagala weebale kusalawo weebale kuyimirira munange omukama akumpeera omukisa ebyo we bibeereddewo nga ne Kavuma agenze ku poliisi ekatwe n'aggulawo emisango ku Ssennabulya ne nawulo olwaleero agudde ku Ssennabulya omusango ogw'okuyingirira obufumbo bwe n'okukola obufumbo ng'ate akyali mugate ne Nalule naye bwe ntuuse era ne bannambika bulungi nnyo abantu be nsobola okuggulako omusango abantu babiri Nalule Mildred ne Ssennabulya William nangenda bagulako omusango gwe bayita Begame era agenze ku lutiika e Rubaga ng'agamba nti afunye okuwabulwa mu bakulu b'eddiini nti embeera eriwo yakuteeseganyira nti bakubasindika mu kkooti y'ekleziya bagenda kumpa certificate naye nina okugenda mu kkooti ya church okukola okugoba ku bya divorce era prosesi nagitandiseeko Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV ogenda kusooka wuwo ne bwe bandibadde tebagenze mu kkanisa nga baakoma ku kwanjula obwo bufumbo buli mu mateeka kati baasukkawo ne bagenda ne mu kkanisa omusajja alina kwasinziira okubanja ebintu bye one taata teyamusalira ye yamugamba enfuna yamuleeta ky'osobola alina etteeka kwasinziira okusaba ebintu ebyo babimuwe oba yawaayo buwi kirabo kirabo tebakibanja kansoka endungamyemu mu Uganda tulina obufumbo bwa bika bitaano waliwo obufumbo bw'ekkanisa waliwo obufumbo bwe tuyita customary marriages obufumbo okusinziira ku kwanjula kwanjula kuhinjira kyala mikolo wegityo tulina nika obufumbo bw'ekiyisiraamu tulina obwa hindu nga enzikiriziganya enzikiriza z'abayindi obufumbo ebikawo ebityo mu bufumbo buno bwonna mulimu obufumbo obwa mwami omu mukyala omu era mulimu obufumbo obulala obwa mwami omu bakyala abawerako nennika obufumbo bw'abayisiraamu osobola okubeera n'omusajja hajja asobola okubeera ne haki esukka mwemu etteeka litunulya nti osobola okusala okuva mu bufumbo bw'abangi n'odda mu bwa mwami omu mukyala omu naye
tosobola kusala kuva mu bufumbo bwa banji obwomu omukwomu nodda muki nodda bwa banji bwosala unokola okwanjula okukyala nokola customary marriage bwosala nodda mu church oba bwosala nodda ewa DC oba civil marriage kati babukolera ku wano ku mom house the grand house ya RSB oba wa DC ndoza singa bwe mutwito bwa DC anti mchalo abawulira bamanye echo eha oba DC bwomala okusala kitegeeza ovudde mu ki customary ovudde mu bw'okwanjula obw'emikolo kitegeeza kati obufumbo bwo eteeka ekyoliko omukwomu tewakyali byanaleeta bintu obufumbo tebubeera nga bwesigamiza ku natwala bintu buba bwesigamiza ku ki ku kanisa oba ku ki wa DC so n'ekyaliwo mu katambi ke tuva okulengera nti baakola obufumbo bwa customary era mwami Kavuma senga yali akomyawo yali asobola n'okufuna omukyalo omulala naye yasalawo n'agenda mu ki mwekerezi ye Rubaga ne babagatta kati tasobola kusalawo tasobola kugamba nti nno ate kakati nze nakwanjula ate kati nze nzeeyo mu bufumbo bwe twasookerako naye nekyera nti kati waliwo ekibiina kyabannakyewa ekyavaayo ne kigenda mu kkooti nga kitunuulira eno enkola eriwo ey'okukola ki eyabazadde okusala ebintu nti bannaye oyagala ennaku zino bannaye ate kizibu wadde ogala batanna simanyi oba mwamiruwa emufumbo kafuluma naye kizibu kati okuwasa omukyala birimu ebintu bingi byebasaba abamu mulimu okweraga yatutte biki so abantu batoba nnyo ne batwala ebintu bingi n'obulimba bungi waliwo gye baatwala ente kati ate ente ekiro ne bagibba baabeera ku macyange nte bagibbye naye bunga ate omuko wa waka manyina w'omuwala yali mu lukwe olujibba ng'amakulu gaakyo bapangisa mpangise naye neddayo taata akeera ku makya alambulerambule ente nga bagibbye kati kooti etaputa ssemateeka awamu ne kooti ensukkulu mu Supreme Court zaatunuulira ensonga ezo ez'okukola ki ez'okusaba ebintu ng'ogenda okugyayo ogenda okwanjula ate n'okukola ki n'okubisabayo nga mukola ki mwawukana mukutwala ebintu ente ze mutwala ezo n'ennyaanya nabiki kooti yagamba nti ako kiina kyabuwangwa kiina kutunuliranga akasiimo omwami kaatwala ey'omuzadde abazadde okukuza omwana naye si nti nno ogenze kugula kubanga tosobola kutandika gamba nti kuteeka muwendo ku ki ku bulamu ku muntu kati okutangazaamu katono nnyo kanso kooti yaga si kyakatala nti buli kintu kyo obufumbo bwonna okubeerawo oba omukolo ogwagambye oguli customary nti mulina okutwala ebintu waliwo n'okugenda abafamiry ne mukkaanya bukkaanya n'abafamiry nti ne bakwasa omwana waabwe tetukwasiza omwana obwo nawo bukkirizibwa kuba nnaku zona babyeko omugagga omuzibu nga tebaleese kintu kooti ngeyongera okutangaza nti bwekitunuliranga akasiimo akasimu tekabeera nti kikabuwaze era akakasimu tekasobola kugaana bantu babiri abasazeewo okukola ki okugattibwa nti wemba siina bintu sirina kukola ki kugattibwa kubanga ate aba olinyiridde eddembe lyabwe naye kino bw'omala okubitwalayo ng'akasimu kiba kimenya ssemateeka gwe omuntu nti bamukaka abeere mu bufumbo olw'okuba nti famiry tenaba kukola ki kuzzaayo bintu era oba obitutteyo manya obitutteyo kukola ki mu mutima mulungi osiimye omulimu abazadde gwe baakola era tolina kyosobola kusinziira mu mateeka kubisaba nti banaye mumpe entebe zange mumpe ente zange tumanyi kati naddala kati abafumbirwa abaagattibwa mu biseera bya covid ebintu ebyo bikyaliwo kaakati olaba abamu bamaze emyaka abiri nsenganga tonnajja ninaku enjagadde mwami Lubo ono saba Kristo ambuulire because sagala kuyingira deeper mu nsonga ya Kavuma muganda wo anenya omukyalo ono yagenze maaso n'afumbirwa tawasanga ye Kavuma akyali ku kirayiro kiri kye yakuba erubaga nti okufana ngasaba Kristo tannaddamu kanze mubuulire kye nagamba Kavuma
kubanga nze nayogedde naye muguno omwoleko tegunde kama bega nagamba kavumo oyo ntoyinza kusanga nga byonna byoyogera bituufu ngero oli mutuufu nnyo naye mu mateeka ge waamidde ewange wakozesa busungu ekyandisoose ky'oli mu kunoonya tudde naye woonaakinoonyeza nga gw'oweddewo omanye omuntu bw'akozesa obusungu ayamba ayambala n'omusango gwennyini gwe bandimuyambiddemu gw'owobusungu gw'ogufuuka nga gwo wagola ki nga gwo wagukola oba okitegeera kubanga bwetugeze katulabe kavuma ng'omwana nga omwana w'essomero amenya ekizimbe kati gwe omukulu w'essomero n'ojja anaawe n'omuyambako okukikubanga bwokuba omwana bw'okuba ekizimbe ng'ogezaako okulaga nti kyakoze kiki kikyamu neŋgambo y'omwami tiwakozesa buki busungu era sisuubira nti eno ensi onaafuna obwenkanya nga n'abatanyiize tebabufuna kati onosaba kiswagene naye ate weewuunye eriyo abamutendereza nti abasajja twafiirwa dda twafiirwa dda ebintu byaffe kavuma oli muzira waliwo kyenjagala okutereezaamu ekirungi nti nze ndi musajja muganda ate ndi mu katuliki kaakati eddiini eno ey'abakatuliki nkugambye nti yateekebwateekebwa bulungi ate kyensuubiranga n'amadiini amalala bwe gatyo ekisookera ddala nga senga bw'agambye nti ono ekyandisoose ate kati kyali mu kusembyayo ku muzindaala atugambye nti ali kugenda lubaga atakeyo okusaba kwe okwa divorce kakati nabagambye edda wali nga tutandika nti kereziya erina emitendera gyeyitamu emitendera egyo nga girimu okugumiikiriza okulaba nga amaka gayimirirawo ekyennaku kati ono omukyala ndibasa ate ye ndowooza takyaliwo kati kiba kizibu nnyo yebaziza ne bestman omulaga omukwano kizibu nnyo kati okugamba nti omukyala ono kereziya ekyamusuubira okukomawo bakole ki babatabaganye kuba yamuvinga dda ono kati ye takyaliwo kati ono ekyo kiyandibadde asooka okukola n'agenda mu kereziya ne yeebuuza nti nkoze ntya kubanga omukyala ye yagenze kankujjukize na kino kyeyaŋŋamba okutambuze bulungi yaŋŋamba bwe baabagatta endagaano y'okugattibwa oyo bestman yagisigaza tagibawanga n'okutuusa olwaleero kakati ate kavumaawo yeeyongedde okunafuyira ddala kakati ekirala bodda ku saidi eri eyaffe eyabaganda bodda ku saidi eyabaganda kyandibanga bestman ono yali yakubadde omusajja busu okuviira ddala kukubagatta zikavuma yannyonyola maaso ku maaso kati bwetudda ku saidi eri eyaffe ku ludda luli olwaffe olwabaganda ekiwasa omukazi guba mutwalo era kavuma we yandibadde ayagala okugenda okunona ebintu bye yandigenze wa taata kunona ki mutwalo gwe mutwalo bino ebirala byonna era owulidde byali byakweraga kavuma yali tabirina nakubeera omukyala ayagala bamulabe omukyala wa sente yazeewolawa ajja agule simanyi dayiningi simanyi bidomolaajja atiisetiise omukyala kaakati kavumabwebulimba bwetwayogeddeobutambuliramu bufumbo bwekyenagambye nti obwo obufumbo kati tebwaliwo kubanga bestman ono alabika yali yatandika dda ebbaluwa yabawasa emyaka ena yatandika tagirabangako tamanyi nababasayiningako faaz okitegeera so kakati ekisookera ddala bwetudda ku saidi eri eyobugandaba nammwe mubizibuwaza nti bestman ateekwa naye kubanga wampeta kati olwokuba teyali wampeta kwekuleeta oli asayiningewo nedda mwami teera bestman asobola okuba omuntu yenna nze wange bestman wange sina mukatuliki musajja mukristaayo naye omujulizi ajulira wali gwolaba asayininga ku mpapula zammwe abajulira ababiri ajulira omukyala n'ajulira omwami abo batekwa kubanga bagatte bampeta kubanga bebekyokulabirako era bemuddukirako bebazadde bammwe mu kereziya bestman ono yasayininga
nga best man tasaininga wantu wonna ku certificate naye yatereke barua yonu naye kati bwe mumala barua tera best man yabanga bodyguard yanyumiza huyo best man yabanga bodyguard era bwe mumala bwe bamala ku basainingira wali mugobere no masanyugu best man ayino kwate barua eno naagitereka tebula ajibawa muvude na mwane mu ajibawa muvude ne muhane mu ninga musetolinze bulungu nemukola ne kapatao nayo olokuba kavumono alina alabika alike kitali kitufu tafanga nayo ansonyiwe muganda wange kusabasa kuba muzirango naye omuntu atafanga yo nakufuna certificate yam febwe tuba tugenda okutambula munsi zebweru kwemba sezimu batusaba obujulizi obukakafu obulaga nti oli musajja mufumbo kati sisobola kubeera nga sirina certificate yange y'obufumbo kubanga yonna bangenda mu America bajja kujinsaba tera kae botugamba nti Kavuma yali mu bintu njagala tubeere benkanya eri Kavuma fefe nabali abali kusheno munadini yakugambi atenga musajja muganda reference ya juwade na kununu zo buganda nti omwana omuwala nga agenda omuzadde tata bamuwache bayito mutwalo obuwangwa chikutugamba koti betuda muludo lwa mateka koti omutwalo ogu eguyiwa ka amazzi bweti negamba nti kasimo tegubalanga ki naye nga jukira fewano gwe mwenyini okimanyi nti omutwalo ogu ye yabeeranga leverage juli gwe musajja aba abantu ba family y'omukyala gwogenda okujja mukubana asinzira kuganda omwana ofuna afumba wakafuluma yatuwana ebintu byetwabirya era ne mukwanjula naku zino owulira aboogezi ebintu tubirye ebintu tubirye era singa kumukola agamba nti ebintu banaye temubirya omwana tebamutwala kitegeeza ki nti ensangi zino kyenna kugambe mukusooka wali nti bannaddiini batuyambe baddeyo amateeka gali amakadde gebatukolerawo agakyaliwo na kati baddemu bageetegereze kubanga kati omutwalo ogwo kati gwe gufuusa endibasa ate si Kavuma yekka yavuddeyo ku kamera naye bakavuma bangi abali eyo abajjayo ebintu enkya neggulo nga kamera teziriwo bukeera bali kakati Kavuma asinzira ku ki nabawa ebintu byange ne mubirya ng'omwogezi batugamba nti ebintu tubirye nti abaana ebintu mubirye mwana wuuyo yakoze eki yagenze kakati Kavuma asinzira ku bintu ebyamusabibwa omukyalo oyo tabadde wa mazima kugamba nti tebamusaba kintu kyonna tebamusaba mu Buganda tebasaba abamubazadde bafa bamutebatema omanyize mperekeddeko abantu mu mawanga mangi waliwo gye nagenda eyo nga basaba ebintu kumi ente kumi embuzi kumi enkoko kumi emigomba gyataba kumi ebijiiko kumi nga basaba ebintu ebyo ebintu byabwe bwe bamala bisaba ebyo kumi bo bye baagala akati era ono gwe twawerekera ebyo bwe yamala bituusa kakati ate olwo nyina agenda mu byaffe ebyeno ensawo za sukaali simanyi zino keesi z'abazadde gano makanzu naye nga wo tebaagala makanzu gammwe tebaagala nsawo zammwe za sukaali baagala biri ebintu byabwe biri kasitomale fe wano mu Buganda ezo ennyaanya simanyi biki byebyetika ebyo bisambi byante biki tewali abibatuma era oyo Kavuma tewali abimutuma naye bwe bitajja mwagibeerawo alina kyeyaleese waliwo ne ke baleeta oluusi ne baleeta byonna ne babiwaayo ne basembyayo nakati omwogezi omuna agamba nakati neegaanaye wano mu Buganda tebasaba bintu tetugamba fe wano mu Buganda era bwe tugende mu mikwano gyaffe eyo ab'omu West batusekerera kubanga bo basala ente bameko bakumi batugamba nti abaana abamwe bagula bibbo bya nnyaanya bagula nakati nze nyinayo abagole bana kati Kavuma
sebo muna mauli. Tebamu sababi. Tebamu sababi intu evi. Chituchi kiliza nafu. Ebi intu kabuma vyeva inzo kubanga vamu saba. Mutualo tebana gutu gamba go vamu saba. Ebi intu yonasigwe mutualo. Omutualo abamba saba Bible. Tizo mutualo gwango ya gala muwala wangi inti. Leta wano Bible. Mutuala Bible ngukulachi. Ebi sigade guoma nya. Oliba msaba Bible ngo mutualo na ina atuala ne motoka. Nga kasimo. Kakati yevyo, tosola kudayo kubisaba. Odayo kusaba Bible je wawayo, je baku senga, sabida. Senga, senga tunda wakujia. Ila sebo mwana mugamba. Cho mutualo, mkusoka gwari gwanswa. Gwari na gwanswa. Yes. Wano Muganda waliwe bintuwe vizibichuka. Katingabo tugama antisaba sajia. Muganda, Muganda basime. Amafuta gaveo batubachi ni wateke kusola. Kubanga na amafuta basoka na nku nebazako mwenge. Nebamala nebatuka kumafuta. Katulala mafuta gatu bianza bubianza kumikolo. Doza batu kubanga mbebasima. Buganda kasuze katia. Kasuze katia. Nebagamba sole je. Enacho chidia kutuka u. Kuba yeze chuka. Nogo mutualo sebo guasoka kuba guanswa. Nebateka u mutualo mlaloba guari guachi. Nibali ukaba tuka kumutualo ugwa sente guwe njini. Umutualo, ungabu ugante umutualo. Ukate abako, mwemuburi ya inzo gaka kadea, inzo gaka milioni bili, milioni satu, ezo zibaba anja. Ya, kibari musaba. Kanso, ngera nkoze sa mumboze yu mtuwe ya soko kusabe bintu evyo. Ye ya saba na umutualo, na mahali kuwa musiramu. Echo chateka, nti mubusiramu, byonna bikole. Na yu mkazi, bwa kusaba mahali, gasabye. Gamuwe ilabwe gakulema. Akulemye. Mbu silamu bwa abano bwa mukazo soka kuzayo mahali. Fetu gazayo tegali na tegakola na film. Yeah. Tegali kubatu tuta enakwana. Bwe baba bakutuzi basazeo. Ne mubera nga muli wamu. Ngera nabo bakyali ndiriza ngono bwa gambe be banadini. Be bali ndiriza nga tewali ali. Bali ndiriza nakwana. Nakungana nga tibala ba zinzo kuba zisukana mu kutula ida. Nabala banga tewali kanyegebwa. Bawo bwafango oli lubuto wozalira obwo bwannamwandu bobo okukuma obukoma bwabanga tali lubuto tobadde na lubuto mwami naffe era bakusooka era ne bakuma ne bakakasa ntoyina luki lubuto kati ne wano bwonobo w'omusajja amahale kyovola babamu basanga bawala abasiraamu n'omanya obuyaye bwe agamba nti mpa lukumi. Lotegera nti oyo bwana yangu okuza bwana yagala okuzo olwo ngolotaba mufumbo ero nsanga nti yombera nnyo ne mugabo bwasaze okufumbirwa lwaki tosale kinakalubiriza mutima okumanyira omusajja wo amahale twesalamu ebyobugagga byonna bye twetaaga ne bwoba oyawukana n'omusajja omuddiza kansebu bino byonna bituteekawa ng'eggwanga bituteekawa nga society because ngojeko kubera mu gwanga tuli mu society abantu tambula nabo obufumbo obwandi badde butatambulira ku mateeka because nze ndozo obufumbo bwandi tambudde principle soka mukwano exactly kwagalana ekyo kubiri bwandi tambulide kukutya Katonda. Awatali teka litoza ko mu Bible oba Qur'an oba mtipandike nenga tutya Katonda. Na yulu wali netumaliriza oyagenze mu court agenze ku police nebamu wabulano mu wabulano mugati eteka usobola kuvunana mukazi no musaje ya mutute kitutekawo eteka amateka gayingirawo nga abantu basubaganye ekyennaku nti fenga bannamateeka tetubeerayo ng'abantu basisinkana. Kituufu. Tetubeerayo ng'abantu batandika okwagalana. Ate tebatuyita naku tetubeera nayo nga bakola kye babagatta. Kituufu. Okujja nga bagenze wabaddiisa bamu bajja ne tubayambako. Kubanga mugenze kulya ku mmere. Naye. Ku mikolo gyabwe. Era kino kye ngamba abantu bajjewa nga baagala kwawukana. Mbagamba musoke. Jibanga ni soka ni mbawa. Yane kote na beba webanga. Jibanga ni soka ni mbawa ula mwaka tono. Jemezu mkaga. Muso urokuda mune mkwata gana. Muso urokuda okutaba gana. Kuwanga. Abantu katana ba kuluweza kukua ukana. Mwini ukuluweza kubintu minji. Echisoka. Abana ba mwe. Familia mwe. Kuwanga mwemuge na kwa ukana.
mwenga mu abantu ne mugenda kukosa ki abaana era abantu ambasigala mufumbo kulwa abaana era ndala abakazi fwenga balo yatubuliriza nyo stories nyingi nyo abantu ne bawole ebisenge nenga te fubatulaganga abali bonna naye nga ki kulwa abaana ekirala abazadde bazadde bamwe nti ekikolwa kyokubagatula kikosa abantu bangi era njagala nnyo abantu abagenda ku divorcinga era bajje wange bagamba nnyo mulowooze ku ki ku bantu bano bonna bonna mwasumbuwa ekereziya mwasumbuwa sheikh mwasumbuwa abantu mwatuyita mu bajeti zammwe nga temunabakwawukana musooke mulowooze ku abo abantu bonna naye ate sigamba nti nno kansonsonyiwa eriyokukirowoozaako nga babalowoozaako naye ate omu n'ajooga nze waliwo abantu bemmanyi nga bafumbo musajja asula eri mu kisenge ekyeri naye ate agenda okuli aliwo omusajja ayise eno najja mu kisenge mu nyumba y'emu nyumba y'emu kituufu kyoyogera kituufu mami kaeto kituufu ate oyaba akusoomooza Omutala agamba twayawukatikambabuulire tulina okubeera mwaka w'obuntu naye mba mwawukanye waliwo ebintu ebimu ebitasaana mulina abaana lwaki ate oba oleeta omusajja omulala mu nnyumba oba omukyala omulala mu nnyumba emu omanyi buno temunabako mwena musula mwemu n'abaana ate notandika okukola ebikolwa webityo ebyo si birungi naye waliwo kyetuyita Domestic Violence Act eryetteeka eriyambako okugonjoola ku nga mutuuse ku mbeera bwetyo nti muleme kukola ki kwetingana kwetekako mbale kyannaku nnyo abantu abeera bayingidde mukwana ate wayingiramu n'emikono gyonna amaaso ate ofulumyemu n'omukono gumu ofulumyemu n'okugulu kumu eriiso livuddemu nfunda nnyo stories abantu ne bajjayo n'amajambiya oli nga yeebaka n'ejjambiya mu kisenge oli nga tebasobola na kulya mmere y'emu nga bwafumba emmere yagikuuma paka waagirya n'ebintu n'abyoza obanga alina n'ebintu bye nga yafumbiyana mu kisenge kye tutuuse ku level bwetutyo so ng'eggwanga tulina okwekuba mu mitima okusookera ddala ng'abantu bw'oba teweetegese kuyingira bufumbo tobuyingira naye ate bw'oba nga obuyingidde ebintu ne bisobagana noonya obuyambi tosooka kuddukira mu makooti tosooka kuddukira mu balooya sookera gye wagenda bajja kukuyamba kati tulina obufumbo bubiri bwembawa oluoya bwayogedde mbutegedde bulungi nti tulina obufumbo nga gwe looya oli mugagga ompasiza kati bwompasa ng'ewaffe babadde bamufuna mpola kati babeera bamufuna mpola nze nzija ebintu ewuwe bye walooya ne mbitwala gwe mbitwala babikozesa kati abeewaffe bonna ddala mu buntu banjagaliza obufumbo obwo kati gwe olumu wetuula nga sikunyeze na kunyega n'ovuga n'ogenda ewaffe n'ogaba sola n'ogaba n'ebintu ebirala ng'enguzi nze kyomva mulanze amida enguzi gye nnina tefaanagana ne gye mwogera kati omwami oyo kati olaba nti nze muwala omugagga mu famire gwe mwami muko omugagga mu famire kati nze mmidane bwe nkusobya ntya famire yange najiva mu mikono tekyasobola kuŋŋambako kuba ajja kuzibikira amafuta omunnyo ebibiriiti ekirala naawe gwe omuko ne bw'oba onkuba ne bw'oba ontulugunya ne bw'oba tosula nange ne bw'oba wansuula wa eri abeewaffe ab'oludda lw'omuwala toyina kyobanyumiza ne bawulira wulira leka kugamba tekwagala ezo zenyingi kati kyenkubulyanga looya kati oyo omuntu bwe yeekyawa n'atema omukono nga bw'ogambye aba talina waakuddukira kuba ne gye yazaalibwa takola ki tajaayo kati anaagenda mu bannaddiini abaamulaba ng'akuze nga babeeka be baamuleeta mu ddiini era nabo bannaddiini okusala omusango bajjagaleeta maama we singa ateera mulimu nakali fe ng'oli agamba fe omwana gwatuleetera fe tulya bintu egyo gyeri kaakati bebaakavuma bano betulaba bebaakavuma abo bemulaba wabaawo n'abaana nga baludde ku
ajanga batuse myaka ajaya ja ajaya ja ajaya ja musajja zaina mu kutoka byalese byalese ngalo ashitagenda atene kiralo musajja abana ne bakwe omukazi na kufuna kubanga abakazi nze chovola batebanja gala nnyo abana abawala balina olulimi olwaleero kyerumuweesa waddako okulya naka abakazi b'olwaleero abafumbo yako naddala ng'osanze mukyalawo ne meidi nsiba nki bajjamu buli lunaku nti woba onayomba ne meidi yomba naye nga bawo tannakola ki tannadda omukyala ayomba n'omukozi gw'asasula emitwalo etaano ba mukaaga ne yeyambula kyokka nga naye bw'ogimulekera oyo ayomba tasobola kukola ki n'olwekyo nti olwaleero twagalayo amateeka agayamba enjogera y'abakazi nga n'ekyo bwe nkikugambye nti bw'obanga gwe muko omugagga omuwala ono ne bw'anaakujooga ssebo n'ovuga ng'ono omwami n'agenda ewaka najja ewaffe ng'omukoyo atuliisa tujja kugamba nti omuwala ye muki ye mutuufu ate naawe omuko ojja kuba tokyasobola kundoopa waffe wabula nga ate abeewaabo w'omusajja baba bantamwa obufumbo obwo kati bwe buliwo abowaabo w'omusajja batamwa ebikolobero ebikolebwa ku mutabani waabwe nga bafuuka bayinike teera sebo waliwo ensonga endala zetutanaaba kulowoozaako kubanga kati bino byonna birekawa ekitiibwa ky'amaka tulina ebintu kati ebirabika nga bitomedde amaka tulina tekinologi tulina okukirowoozaako tekinologi ono naye ayina engeri gy'atabuddemu amaka edda abantu twaddangayo ewaka n'osanga munno gw'otaasiibye naye ne munyumya emboozi nga mukazi wo ye tv mukazi wo ye tv kati oluddayo olina okulaba tv WhatsApp buli omu neyekweka mu kasonda ke omukyala n'atuula mu kasonda eri n'omwami n'atuula eri buli omu n'akolaki asinga okuseka nakasese nakubaasirangi z'abasajja zabeeranga mpulize naye zaleero kakati tekinologi kwegamba ne mutuka okubeera ewaka nga weemuli ng'abantu naye nga ekyabagatta nga tekiriiwo n'emitima gyennyini tegiriiwo by'olabye ku TikTok wano by'olabye ku WhatsApp by'ogenda nabyo mbuliri ku mutwe so nga luli watunuliranga mukyala n'otuuka mbuliri nga omukyala okoze ki omanyi nti ogenda kusisinkana muno ensonga ey'okubiri yeya ekonome ekonome oyo kavuma gw'olaba nga alwanira awo obwo obuntu bumuluma bwe baatwala mbuyise buntu si buntu bisobola okuba ebintu naye yatwala ebintu ebintu okusinziira ku sitole okusinziira ku sitole ya Ndibasa kirabika ku bintu bye Ndibasa ate kwe yagatta ebibye so naye nga tonagenda eyo ekonomi naye ereesa obuzibu era ekonomi gyeneekoma okutunyiga n'omukwano gujja genda gukendeera mu maka abantu balina ebizibu mwami Teera nti takyalina maanyi gabeera nga edda abasajja bedda yakeera n'agenda n'alima mwanyi ze n'atunda emwanyi ze n'ateeka bigere ku mmeeza n'atumya kyayagala naye kati abantu atambuza bigere okuva mu tawuni gye yagenza okuyiiya buli kyeyagenza okuyiiya kyaganye n'ekyemisana teyakifunye n'atambula nadde waka n'atuukira ku mbirigo ewaka talina kyeyaleseewo kati ate abakyala bo bafumbirwa bintu era n'olaba nti omukyala bw'oba olina status mu wamuleetera nejja ekyukamu katono bweti n'etagalamu neetagalamu olw'obuzibu buzze kindeetera ku kibuuzo ffenna kyensaba tukozesa eddakiika nga emu n'ekitundu kiki ekyandikoleddwa okunyweza amaka awali amateeka wabeerewo ennongoosereza mu mateeka bwe tudda mu buwangwa n'ennono zigamba ki eddiini egamba ki juli yasookeddewo nga tetunaana kutuuka mu mateeka waliwo olugero olugamba nti eyeweeza omumba gwebazikuba enjovu teremererwa masanga gaayo
omuntu yeno mvubuka yenna bwabanga akuze awulira yala kutandika kubeera na mwana munne mu bintu byatalina kulowooza nako oba kukonsideringa nti biyinza n'okuleeta obuzibu mu maka gaabwe kyekya ekonomi kubanga ekonomi enyiga omugagga enyiga akola enyiga asomesa enyiga asoma enyiga semaka enyiga omuntu kakati bwe tubanga tuli bakubeera mu bufumbo obutukuvu nze ndowooza gulina kubeera mutima ogugu terakaya tomutima gugugamba ki ufunye mwana munno oyo mwana gwofunye mwana munno alinako famire yi famire z'abakyala baffe ebiseera ebisinga pressure esinga kuva mu famire z'abakyala baffe batya nti omwana waabwe omwana we bamuweredde mwana we bamulaba muwala mulungi mujimu bulungi bamusuubiramu ebintu bingi kakati omwana yazze tafunye mwana munne mugagga wabula afunye mwana munne gwawulira gwayagala ku mutima wabula baba zadde baga nti awe kafuluma tojja kumutuleetera wano agenda tuleetera kaki kakati nenga beerabidde ne batata bakafuluma balina bye bateeka mu kafuluma esimbi yaabwe kakati abazadde bano ne beerabira nti ogwo omuliro gwemwagala okusindika mwana wamwe yesenga mida kyeyayogedde ku wali nti mwe mwagala kutunuulira omwana waffe agenda kuleeta ki naye mwerabidde bw'amala okubireeta what next mwemugambye mwagala baleetera omuntu anaabazimbira ku nnyumba mubadde mukoyo okusula mu nju ekukunadde nga lumonde bwe naye nga amatiriyo y'omuwala tezimbirwa wadde akasiisira eyinza butaba nga tezimbirwa akasiisira kubanga tekiwomera matama abiri nze nyinza okuba nga omukyala gwe ndabye si mulungi bulungi naye nga nina kye mulabyemu kyenkuzayo nti omutima gwo nga tonnaba kugenda omukyala ono gwoyagala okubeera naye obulamu bwo bwonna gukugamba ki eri omukyala oyo kati ffe ng'abasajja ennaku zino twagala values yes bo bannaffe bano abakyala bayinza okuba nga kye batunuulira alinamu mmeka mmeka z'agenda okuteeka ku mmeeza y'abakadde bange agenda kumpeesa ku kitiibwa nange nyambale ku gawuni nga byatunuulidde naye nga gwe otunuulidde omuntu ono nange agenda kungattaku ki ng'omuntu kuba ndi muvubuka muto nkyezimba naye ki kyagenda okuleeta ku mmeeza naye kati mamukulembeza bulungi nti mulamu mulungi mweru nnyo muwanvu simanyi asomye mwerabidde kiki kyagenda naye okuteeka ku mmeeza kuba ne bona abamunyirivu otya muganda wange terakaya abasajja bajja kuyita mu buyisi abawala baliyo nze mbabulira amazima abasajja tubeegomba nnyo omutusanyusa okutambulako nammwe batunaffe ne batulabako n'omuwala omulungi naye nga kasita obudde bukya bwe buti twayagala kubeera naye be basinga okubeera ab'ebbeeyi be basinga okubeera ku dimandi ya competition ono akwana n'oli akwana n'oli akwana kakati banaasetulinga ddi nga bo baagala kusanyusa bakadde baabwe nga batwala abasajja abeekoleddewo abasajja beekoleddewo batono abatalinaamu ffe bangi senga nga nze ndaba nti kyetwandisalidde amagezi ekitange kisigala nga kyekyo namba abaana abawala abazadde mukole omulimu gwammwe tuula n'omwana wo mwenna abatula bakati wadde tozze wange tuula n'omwana wo mu nzikiriza y'eddiini mu ggwanga mu bwofaanana oyo mwana wwo omubuulire kyemwetaaga nga famire omubuulire ki kyemwetaaga kubanga obuzibu buvudde abaana abawala bebeeyiyiza n'abalenzi bebeeyiyiza naye nze amidda mwenna mumanyi ewange tewali mulenzi kweyiyiza olwa ne be bampa obuwinza enjo obbayiyiza mpasa matiriyo gyendaba tyeneesobola okuzaala abaana ate ejja kubayonsa ate ajja kuyimirirawo abaana basome kuba kyekiriko kati ekyo kyetuliko nedda tetunnavaayo wetulimu abalenzi nabo ne bakkiriza okubayiyiza bakkiriza bakkiriza kuba kino eggwanga lino bwe linaaba liraba buli muntu akole olubimbi lwe gwokyogedde togenda kulima lubimbi lwono oba lwango oba lwoli gwe tuula ne famire yo manye ekyoyagala kubanga abakazi olwaleero abaana abawala bafumbirwa mmotoka bafumbirwa ggaali bafumbirwa ki ate olwaleero obuzibu nti obuzibu obususe mu ggwanga obw'obufumbo bw'abasajja abasajja basuulirira omulimu gwabwe gwaki gw'abaami bano tubasanga tebasomye kintu nakimu kakati batumala obbamalamu amaanyi kati omusajja atakyagaba muwala we wadde omunoonyeza mwannyina omuko omulungi gw'anaayitamuko abawala ne beegamba olingira gwe basanga gwe baleeta ne bayiwaawo
buli muntu kimukosezza tulina kudda ku nnono. We nnaku zino waliwo n'abavubuka kye bagamba nti omulaba ali awo mulungi nnyo mweru muzibu naye si matiriyo. Kati matiriyo gyulaba erina ekirala ki kino, omusajja tawasangako omukazi gw'ayagala, ye awasa gw'asobola kwoba obudde mu nsawo ye. Kati obwenzi bw'omwami obw'okukyakala tuyinza obutakoma kuba be yali ayagala yabaleka nga bajeti tagisobola yaabwe, n'awasa baasobola n'abateeka mu maka, omwoyo ne gusigala kubaayagala Mukama abawa omukisa. Mwami Lubowa. Yes, sebo. Neyanze nnyo sebo. Nze sisaawukana nnyo ne bannange nti buli muntu addeyo akole omulimu gwe, omuzadde akole omulimu gwe. Naye abantu abakulu mu nsonga eno bali abantu babiri. Kubanga omwana ono azimbibwa mbuto mpaka lw'anaakula okutuuka ku mutendera ogwo ogw'okufumbirwa oba okuwasa. Kati n'abasomesa batuyambe, kubanga kati omwana ebbanga erisinga abeera naki namusomesa ku ssomero. Nze nali mbaddeko omusomesa ebbanga ddene, nakati nkola Makerere, nasomesa mu secondary schools, mu primary. Kaakati nze kye nalaba abasomesa abasinga ye afa kulaba nti omwana ategedde okubala, omwana ategedde science, ne basuulirira ebintu bino ebya bulijjo. Kaakati abazadde, abasomesa ne bannaddiini, kuba mumasomero ebeerayo senior woman teacher ne senior man. Aha. Abo bakyakola? Kaakati abantu abo bayinza okuba nga tebakyakola. Naye nze nasomesaako bakuyita kutendeka abaana abasoma accounting ku level eya waggulu. Kaakati ffe bwe tuba tusomesa abaana abo, oyina okuba mentoring, bakiyita mentoring, nti abaana bagenda kukola ki mu gye balaga. Noomanya nti simusomesa busomesa kuyita financial reporting, naye bw'anaatuuka mu field agenda kukola ki? N'owaayo akaseera ng'oyigiriza omwana empisa eza bulijjo ez'omu bantu, business person yeeyisa atya n'ebintu bwe bityo. Kati omuzadde atandika omwana obugunjufu. Abaana bave waka nga bagunjulwa bagende mu ssomero, abasomesa nabo bayongereko ettafaali tulabe nga tuzimba. Naye ate bwe batuuka eno mu ekonomi ne gavumenti naye ekola omulimu gwayo. Kanso, nga tumaliriza. Ekisooka ekiti ekisooka, abatannaba kufumbirwa oba kuwasa muyingire mu bufumbo ebigendererwa bibeere birungi. Lwaki muyingira mu bufumbo? Nze musumba wange atera nnyo okumbuuza owasaddi naye nina okuyingira mu bufumbo kunga ebigendererwa biki birungi ate nina okwetegereza. Naye abali mu bufumbo, kino kyenjize ku misango gye mbadde nga nkolako oba abantu abazze gye ndi, tufuge obusungu. Tufuge obusungu. Ekyokubiri, tuwengane ekitiibwa. Ekyokusatu, tufuge n'emibiri gyaffe. Busungu mibiri byebisinga okuvaako obutabanguko mu mateeka mu bufumbo, ate ne mukomekereza nga mugenze ku poliisi, mugenze ne mu kkooti. Kkooti ne poliisi si byebijja okumalawo obutabanguko, naye abantu kukyuka mitima, abantu kuddayo kujjukira nti twayingira mu bufumbo lwa mukwano, ate bwe tuba tubuvaamu oba byonna bye twekola bikosa abantu bangi, bikosa abaana, bikosa famire zaffe ku saidi zonna. Tweyanzege. Njagala kwebaza abagenyi baffe be tubadde nabo mu program National Agenda za BK ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa 4:15 ez'okumakya. Mbaagaliza ekiseera ekirungi.